Iranga ya kwata na aja tukwata seka kwata mundu kwa na wafe kuba ye yatonde kulu n'ensi okutaliko mpaji gwe tuwuliriza Allahu Akbar kyekisinga ekyo ekyokubiri ekisinga otuzaamu amaanyi tulina bakulu baffe tulina bato baffe bali ku Kaaba nabo batugambye bagenda kwowola erinnya ly'omubaka ekyo alhamdulillah nekyo kizaamu amaanyi n'abala bwe tuvanga wano tetukoma leero bannange okusabira omubaka tukyamwetaaga ate akyatwetaaga akyali mulwadde mukitegedde bannange mwongere okuwanika emikono n'olunaku lw'enkya mwongere okuwanika emikono nga tuli muzikiti y'omu nsanyuse nnyo okubasinkanako nate olunaku olwaleero okusookera ddala neebaza Allah eyansobozesa okusobola okuva mu kkomera ate era ne neebaza edduwa zammwe mwenna baseeka abali wano baaji ne bahajati n'abasiraamu mwenna abali wano mwebale okuba nti mwansabira edduwa ezansobozesa okusobola okuva mu nkomyo gye nali ate ne mbeebaza olw'obugumiikiriza bwe mbadde nabwo okuva lwe nakomawo ne munzikiriza okusobola okuwona mpola mpola era kaakati nakuba ku matu nsobola okutambula n'okubatuukako eyo mbayise wano eno mikwano gyange mmwe abalondemu okulaba nti ku katono ako kenkyafunyeewo tusobola okukagabanako ffenna naddala ku lunaku lwa Idi Adua ey'olunaku olw'enkya
era nga bwe kali akalombolombo nti kakusala bisolo ebisolo twaleese biramu era mu kennyini mumwe abali wano mwe mugenda okuva abagenda okubisala ate tusobole okubigabanako mpola mpola mu buli mbeera yonna okusinziira ku busobozi bwaffe n'obusobozi bwange. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwagaliza Abayisiraamu bonna mu Uganda ate ne Makindye West Yidi Aduha ennungi ate era ey'emirembe n'omwaka guno okusobola okutambula obulungi, buli muntu afune ebirungi byasinga okuba nga ayagala, ate abantu musobole okubeera abalamu. Mbasabira emirembe kisobole okubeera nammwe mwenna. Allahu Akbar, Allah. Mubaka wali bana mawulire mbaka akyatugabula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange nze Mariam Agabudde zoni. Soko kwebaza Allah tuwadde obulamu n'atutuusa ku kyengera kino. Ne tumwebaza omubaka oba ababaka baffe abali mu kkomera ne babata tusaba Allah n'abo abasigalira Allah abasumulule bave mu makomera badde mu bantu baabwe. Tusaako okwebaza omubaka waffe Allan Ssewanyana olw'okututuusaako ekkula lino lyatuwadde olwaleero ekya Idi. Ndi musanyufu nnyo oba Abasiraamu abakuŋŋaanye wano tuli basanyufu nnyo olw'okubeera ng'atulowoozezaako. Olwedde mulwadde naye n'agamba akatono ke nnina kankaleete nkalye ne bannange. Yandibadde agamba nja balaba omwaka oguwedde. Tumwebaza olw'ekkula lyatuwadde, tumusaba talekeraawo agendere ddala mu maaso. Ne pulojekiti ezaali zaggalwa ng'ali mu kkomera tumusaba azizzeewo kubanga abantu bangi abali baganyulwa mu pulojekiti. Tumwebaziza, tweyanziza ebintu nga bwe biri nnyo ensangi zino. Tubadde n'obweraliikirivu bungi era nga tumanyi nti ayinza obutakikola, naye Allah wa buyinza. Tusaba Allah amwongere wajje mu nsawo, Allah amugaziyirizeewo, ateekewo omukisa, ate naffe byatuwadde Allah atuteeremu omukisa. N'abasigadde bajja kufuna biizinillah. Katonda nnyini buyinza okutuusa ku Idi Adha ino, naye ne twebaliza ddala omubaka asobodde okutukuŋŋaanya n'atuyita ng'aba umma, ng'ate ebbanga ttono nnyo abadde musiba, badde yakava mu kkomera, tananakwezimba tananakukola ki, naye n'alowooza ku bantu be ab'omu kitundu. Tumwebaza nnyo, tumwebaza ddala. Naye tukubiriza gavumenti embeera gye tulimu mu ggwanga muno, obwavu buyitiridde, abantu bakyalina kyakulya, mu byalo balaajana, mu kibuga tulaajana, naye tusaba Katonda w'obuyinza, Mukama waffe Pulezidenti, Katonda akukakkanya omutima osobole okulaba ku bantu bo. Leka kulowoozanga ku baseeka bali abali waggulu bokka bw'oba oyita, naye n'abantu abali wansi eno okkirirako wansi olaba abantu. Magisalungo era nga nze Ssaabakunzi wa Forum for Democratic Change mu Kibuye 1 Parish, era nga nze ndi muwagizi wa Allan Ssewanyana, omubaka wa Makindye West. Ku nsonga z'okutugabula Idi tuli basanyufu nnyo nti omubaka waffe asobodde okukwata ku ekyo ekitono kyafuna, kuba tukimanyi tafuna kinene, naye asobodde okukwata ku ekyo ekitono kyafuna n'atuwaako naffe Abasiraamu tubeere nga tufuna Idi, tweyagale abatadde batugenda gifuna mu bulungi, tubeere nga naffe tugiryanga bannaffe abalinamu obusobozi mu nsawo. Idi be Abasiraamu ababeera mu Makindye West Constituency, omubaka Allan yakulembera. Abakyala Kevina Zone Katwetu Parish. Ffe twebaza omubaka waffe si bonna Kwekyo ekitono n'okusinziira ebizibu byabaddemu n'abanga naye ayewuzaawo ekitono kyalina
okutuweerezako abasiramu bageeto yaabwe nga nsanyufu. Ffe tumwebaza nnyo neera tukyamwongeza.